era nze mbagamba abaleeta kaliro ku Bobi Wine tebamumanyi teri ate amanyi Bobi Wine nti otunyumiza omuntu gobadde n'emyaka 20 emyaka 2 kuba omuntu obanga omaze n'emyaka 2 oba omumanyi Bobi waba akwagadde akuwa ekitiibwa akuvimbisa ne mubakyalibo ne boy waba agambye okulabisa ng'okoze ebyakadinga ebyekireera Bobi akyawa bubi kale gwakulira babaka banno nga MPUUGA kiyasoka uddo oluvuganya n'olaba ng'ensi yonna ogimaze nga buli bw'obatunuulira obanga abanyinyi obanga abatunulidde nga onyinyi balabuki bunyinyi bazi ekintu ekyo nakifulumiza mu mawulire ga yaba teyamaze kwekennyenya kwe kusooka kutunuulira MPUUGA yetukkiriza omukka gwamusunye atusaba otuwulize kugambye Bobi waba ku kyayi oyo ya MPUUGA yakawadde mudda nga bwe yagambye agenda alime emmwanyi Bobi tadda mabega alinga mukka gwa mmotoka kugambye abasajja abaludde mu byobufuzi abo byenawe byoyogera babi obajja mu kafo babawuliranga bubi okimanya ali mwene alemu ati nga ne DP agitwala DP agitwala n'abalekera muyini enkumbi yagenda tweyanziza nnyo tweyanzeege gowe naatulaba kwemboozi mu UG nze Jeffrey Mayanja aka Mr. Wagwan kulisayo mu weekendi bingi ebitambudde mu weekendi omwo naye tukakasa nti nno gwe gy'oli nga bw'obiraba naffe bwe tubiraba sayidi eno naye ate era si kya bulijjo ebiseera ebisinga kyova olaba nti wabeerawo enjawukana mu nkubaganya y'ebirowoozo naye okujja ng'agamba kiri ono ng'agamba kino naye ate ebiseera ebisinga si kuba nti nno omuntu akwawukanyeeko tabiraba nga bw'obiraba asobola okuba nga naye abiraba nga bw'obiraba naye olw'ebigendererwa bye n'aba ng'asobola okubinnyonnyola nga bw'abinnyonnyola mu ngeri ye so tukwaniriza nnyo nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan ambassador wa Firebase gwendi naye foot SOJA bwenkwita foot SOJA mba nkoze ensobi ndi foot SOJA oli foot SOJA ndi mulwanyi owenkyukakyuka ate ayagala Kyagulanyi ate ayagala taata we oli taata wange nze gye yanjijanza amanyiyo n'embeera gye nalimu kale gwe tuli naye ambassador wa Firebase tuze twogere ku naliko naye wano kwemboozi mu UG akabanga kayiseke mabegako kawondoza gwalimu ako goguwedde gwali gusemberera okuggwako awo nekakano tuze tubeko ne bye twogerako kusinza ku ebyo ebitambula soko nzikirize akubuuzeeko tusimbulire awo amannya agange bampita ambassador wa Firebase ow'ennateete ow'oku TV yo ow'oku YouTube yo ow'oku radio yo goba tomanyi genda obuuze jjajja w'omukyalo ambassador wa Firebase nateete yaani nange omukulu yanisiima nampa obwambassador wa Firebase ennateete president alekali ne buva ennateete ne bukuba ggwanga lyonna nemba nga ndi wa ggwanga lyonna kati bwa ggwanga lyonna kubanga ebiseera ebyo twali twagala mukwano ng'oyagala mukwano ebibiina olina okulwanirira muntu wo neŋŋamba nze ambassador n'abamu be twali nabo oba baafa sikyamanyi okay ambassador of Firebase wetuviiridde tubadde tumalako wiiki eyo ewedde okuyingira mu wiikendi muno ensonga ezisinza okukwata akati za ensonga za MPUUGA MPUUGA oyo ye mumyuka w'omukulembeze emyuka wa Robert Kyagulanyi Ssentamu president wa NUP mu Buganda ensonga ebadde esinza okukwata akati y'ensonga y'emiliyoni 5 byafuna mu parliament ebigambibwa okuba nti nno tebiri mu mateeka nga bwonga nti constitutional right nti sente ezo just bo nga baba kakiiko bo baateesa bafune engeri gye bazegabanyamu naye nga teziri constitutional ekisooka byonna ebibaddewo nkakasa tobadde ogezaako kubigoberera gwe nga sivoola naye ekintu kya Bobi Wine ze gwemmanyi Bobi Wine asobola okukwagala naye waba akukyali akukyawa ate Bobi Wine si ye muntu ava eri n'atomera ekintu asooka kukola ki kwetegereza kati wobanga gwe omusajja ng'akwagadde katono omuntu nga tunyumya ng'obuli omuntu atulaba Bobi Wine omulabidde ebbanga kimaze n'ebbanga emyaka 20 myaka 2 ku kaliro ate kati kankugambe akaliro k'ebyobufuzi si kaliro n'akaliro kali mu by'okuyimba nalabako abasajja abo 3 kamiliyoni nalabako kamiliyoni Bobi Wine Bebe Cool nga Bobi Wine gwe batwalanga dandala nga bayinza okuba nga bo bayimba
ne bamala okuyimba nga baagala Bobby akole ki ayimbire butebe bwereere ne bayimba Bobby ne baswala Bobby abantu ne bakola ki ne basigalawo era nze mbagamba abaleeta kaliro ku Bobby Wine tebamumanyi teri ate amanyi Bobby Wine nti otunyumiza omuntu gobadde n'emyaka 20 kuba omuntu obanga omaze n'emyaka 2 oba omumanyi ekimunyiiza n'ekimusanyusa Bobby ye muntu atayagala kulya nguzi ye muntu nga Bobby yakwesize ye muntu nze ndabyeko ku bamanejja Bobby ali ne bamanejja nga bana abaddeko ne bakanyama ng'akwagadde Bobby waba akwagadde akuwa ekitiibwa akuvimbisa ne mubakyaliibo ne boy waba agambye okulabisa ng'okoze ebyakadinga ebyekireera Bobby akyawa bubi era ofanga Bobby takukyaye Bobby ofanga takoze eki takukyaye Bobby waliwo baali bamuyita waliwo Labejja yasalirawo Bobby nga Labejja akwata ne sene nga Bobby tazimanyi n'agamba genda oyimbe twakutte bwe naye ng'amanyi wava ku Bobby aba akoze eki aba awedde aba agudde Bobby n'asigalawo ne tusigalawo nga tuliwonze manager John ebiseera nga nabyo ebya radio tabimanyi Bobby tamanyi gye bateeka music yabamanyi Labejja yabadde amukola ki yabadde amutambuza Bobby yagira n'akuba yiti Bobby tosobola muvaako n'agamba g'omuvuddeko agenda kugwa kiba kizibu pozi omusajja omu yekka gwe nalabako nga yamuvaako ko ne kimulubamu yali Buchaman twajijukira Buchaman bato eyo twagenda nga naffe tumanyi tugenze kuba musajja tugenda okutuukayo nga Buchaman yali ku ludda lwa Bebekulu era Bobby yamubuuza gwe mwana Bucha Katonda wakunyiiza ogenda wa Stan boy ekitegeeza ali kyaliwe nga amwagala nga tamusuubira yamubuuza nti Buchaman Katonda bwakunyiiza ogenda wa Stan ekitegeeza yali kyaliwe kuva dda wadde nga yali mu firebase yali yewe kali kankugereze tayimu eyo nga olaba Nubian omanyi lwaki aludde ne Bobby Nubian ye muntu ayagaliza ye muntu atalina malala ye muntu awa buli muntu yenna ekitiibwa kali tayimu eno olaba mulimu bwolaba omuntu ng'avimba bakuwadde gwe mukulu gwe kaminsona oba gwe akulira kale gwe akulira babaka banno nga MPUUGA kyeyasooka oludda oluvuganya luupu n'olaba ng'ensi yonna ogimaze nga buli bw'obatunuulira obanga abatunuulidde nga onyinyi balabuki bunyinyi bazi obanga atunudde mu kaleega oba ogamba wabeerawo oba yeenonekedde bwoti naye ensi ejja kyuka kyobola nze nina kati MPUUGA yayokyezza Bobby ye muntu aba akwagadde ate MPUUGA yayagala Bobby n'amuwa Bobby yayagala yo MPUUGA n'amuwa ekyakaminsona akwadde ekya Buganda gw'omukiikirira byonna bitiibwa kiri akikuggyeko agambye tukyuse ne Ssenyonyi avugemu ate Ssenyonyi muntu mulamu nnyo ate Ssenyonyi muntu w'abantu Ssenyonyi gw'olaba ate yeematya talina malala Ssenyonyi ne wakusanga era abeerako naye MPUUGA nga obwa MPUUGA bwe nga sijizalawa MPUUGA babasajja balina amalala ababeeta tino abakulu tino omukulu ow'ekitiibwa ab'ekitiibwa balina amalala MPUUGA we yabeerera emmenga awo nga MPUUGA n'otandika okubuuzabuuza ku bino bya bufuzi nga beerabawo nga yena atunula talaba MPUUGA abo abasajja abali awo emmenga oyo MPUUGA tandise ku byabufuzi bwe MPUUGA lero mulabeko n'enkofiira ya nuupu ku mutwe simulabangako nayo kati wava ku bantu Bobby aba akwagadde ne waliwo abaana bwe bawulira kati sooka weebuuze gw'okutta obukadde 5 bw'otudde nabo kuwa obukadde 5 muteesa ki abaana babawamba abaana bali ku beyiro abantu babakwata pulezidenti wo gavumenti yemutuusizza wano pulezidenti waffe Kyagulanyi takyasobola kweyagala nga we yali takola lego okwata obukadde 5 bakwebaza ki walimye wakubye enduulu obukadde 5 obwo watuddeko ne mukamaawo ani kati yagamba nti kakikoka parliament ke kasalawo okuba nga aweebwa ssente ezo oluvannyuma lw'okuwummula sooka olabe n'okuva mu kifo kye yalimu bino kankugambe okuva okuwummula sooka otule ne mukamaawo abakuwadde omulimu kwa Bobby time etukakase wadde bali basinga bakulu baludde mu byobufuzi tukakase time eno alina amasannyalaze ani Kyagulanyi
tukakase alina amasannyalaze mukama waabwe ye Bobi Wine. Kkiriza oba oli wa myaka 6 oba oli wa myaka 4 oba wasoma nnyo oba oyambala nnyo amasuuti oba owunya bulungi oba wena otambula onyinyibadde oba otambula wena olinganga endalwamu oli tayimu eno mukama wo ye Bobi Wine. Tukkirize tayimu eno abakulidde abaako amasannyalaze ye Bobi Wine. Bobi Wine watuddeko naye n'omugamba muzeeyi wange mukama wange ewannonda bampe akasiimu kaakano ye nakkiriza gwe wazikutte ngaani nga ggwe ate naye mukama wo atudde mu bantu mutudde mwenna kubanga Bobi ye muntu atakisobola kuva eri n'ayabya kintu. Bobi ye muntu eyeegendereza ate Bobi ye muntu gwe bagamba kati Bobi kyogamba ku kifo kyaliko awulira eŋŋambo mmeka. Mulimu n'abaleeta eŋŋambo nga bazze mwegulako mulimu n'abaleeta wolokoso nga bazze kutwaza budde waliwo abaleeta olugambo mufunako buganzi kati kyogamba ye nga Bobi tasonsulamu watuukira okugamba ekintu ekyo nakifulumiza mu mawulire ga ye aba teyamaze kwekenyeenya kwe kusooka kutunuulira. MPUUGA ye tukkiriza omukka gwamusunye waba musiraamu nga ye budala yalidde ebyesobola kwogera yalidde wabanga ye budala ye omukka gwamusunye yaswadde kiyabadde alina okola abadde alina kwetona namugamba mukama wange ekitegeeza abadde nga abalwanira obufu ebyobufuzi si kulwanira bufu nawe mubanga kyenne oli ali mu buyinza alemeddemu musajja agambe sooka oddeko ebbali tukunoonyerezeeko mugambe muzeeyi gwe wannonda kansooke nzireko ebbali obutalinoona linnya lyange nsooke olabe oba balabe kiki kituufu naye we yaze atandise kujerega Bobi talina buyinza bumujja mu ekyo kifo talina buyinza bumujja ku ekyo kifo ani yakulonda kusalawo ki Bobi Wine kwali akoze mu Firebase ebbanga limu abiri nga akyayimba nga kyali mu active music Bobi kusalawo ki kwali akoze ko kusalawo n'ogamba nti musajja ono ng'asazeewo n'obukambu buyitirivu yagobako Labbeja oyo manager Labbeja bamumanyi Lawrence yali manager we ng'amwagala buli kimu nga ne family teyogera nga ne family kabe Babi nga tayogera ku Labbeja sente biki n'asalawo n'amugamba sooka oddeko ebbali waliwo kyali bali bamuyita Kanyama bamuyita Denja yali Kanyama nga bamuyita Denja yali akuma Bobi Wine yali akuma Bobi nga muwanvu ati nga Bobi amwagala nyoba ku bino ba Eddie nga Bobi oli Denja nga kyasalawo Bobi taddamu nga mukwano gwe nyoba ku bino ebyaba Eddie va ku bino ebyaba Eddie waliwo kyali bali bamuyita Kwizira yali Kanyama ng'ayagala Bobi ng'amwagala waliwo kyali bali bamuyita DJ Mozero kati kankugereze nga olaba DJ Dani Magic oli yali bamuyita DJ Mozero yali DJ we ng'amugamba ogenda kukuba bweruti nga Bobi tawakana ng'amanyi n'okubuuza DJ Mozero ye mu mmotoka mutaddemu mafuta gammeka gye tugenda okyegera nga ne manager John yanza obutagituula mu mmotoka oba Mick Wine DJ Mozero ne Mozero namubeera ku lusegere ne Bobi waaba kukyaye ofanga Bobi takukyaye obuzibu bwakyaya DJ Mozero buzibu ki ne Labbeja ate abantu abasinga waba ne Bobi abamanyi ensi yonna agimazeeyo n'amanya si gwe Bobi Wine ye muntu akusiŋŋaana mayanja ng'abadde akumanyi n'akuwa ekitiibwa n'akubuuza naye abaana waatambula ne Bobi abamanyi ensi yonna agikoze abamanyi ensi yonna agimazeeyo n'azimbira ku bantu n'ogenda abantu we bali abo bennyini oli n'atandika okuba obwama n'abanga mukazi okitegedde taimwena oli kyali akuvimbisizza akwagadde yagala funa empisa kyobola abagayi bangi nnyo abatomera Bobi nze ayina n'ekirala omuntu gwe yali agize Buchaman Bobi yayagala Buchaman ne Bobi we nalabira yali ayagala Buchaman taata wa Bobi yafa ka Buchaman ne kaga mwana abalasi tetuziika ffe twamuse Buchaman bwe yagamba abalasi tetuziika sinze namuse kino ne nesika mulenga mwana abantu b'enseno nga bazibu sajja akujje wala gwe mulema obale toyina kyoyimba naye nga bakutwalanga soka weebuuze Buchaman time eno senga yali akyali ku Bobi senga ali luddawa singa ali wala era Buchaman okuba yava ku Bobi n'ennyonyi we yakomozzire nnya gwaddamu mulaba ku nnyonyi ki
Buchaman nga Nubian tayogera nga Buchaman ayogedde. Ne Bobby omukola Bobby ogwakukyayira abakukyaye. Ate waba akwagadde. Era ofanga tonyiziza Bobby Wine akyawa bubi. Naye omusajja Mpuuga yabadde ku CBS n'agamba nti bafutu SOJA okutyobola abantu okuvuma Kabaka ne Katikkiro agamba nti ebyo tojja kubigumiikiriza ng'akyali mu Nuupu. Ekyo kyoyogere tekiyo teryavoola bantu. Lwaki wabeeredde ku bifo ebyo abadde tabyogera? Lwaki yeteeka mu kifaananyi ky'okuvoola Kabaka bamusaasireko Abaganda tino baavumye Kabaka? Lwaki luli abadde tabyogera? Lwaki basooka mujjako kifo ng'alidde omuziro gwe n'atandika okwekwasa? Ebyo byonna byakwekwasa, ye yatomedde. Mpuuga ne banne kangwambe ate Mpuuga tebaagalangako Bobby Wine. Tebamwagalangako? Muva ku bino abantu kwati fe abasinga abamu bagamba oba fe abamu oli ayinza okulaba ambasada n'amulaba nga ffala. Ze nsobola okumanya omuntu ayagala omuntu n'atamwagala. Ze kiringanga ebbanga libaddewo tondabako mu kampu z'abayimbi tino ngenda ntomera. Kampu egi gye nalemeramu Firebase. Bazze abayimbi bazze bangi naye tondabangako walala oba tino ggaali z'abayimbi. Ze manjagadde omuntu njagala oyo. Kyogamba Mpuuga senga teyajja kwambula yali asobola okulya ekifo kyaliko e Masaka. Ekifo yali Mbidde yali asobola omukuba e Masaka. Mukasa Mbidde era yali w'amaanyi baali bavuganya. Kyogamba Nambooze nga senga teyajja mu Nuupu aba DP Buloko baali basobola okuddayo gye baali. Era bajjanga 10 bajja bangi era be bataawa kaadi ne baagala okwesimbawo ku lwabwe akalulu kaabakuba. Nga bamukaaku baani Abedi Bwani kali yesimbyeyo emirundi emeka. Yesimba ku bwa president ng'afuna obululu 10. Kali we yajja omusajja namu osobola okulekawo ennyumba yo n'ogenda mu nnyumba ya munno. Kubamba alina eyange. Kali Abedi Bwanika alina ekibiina kye. Lwaki yakirekawo n'ajja mu Nuupu? Ekitegeeze no we waali amaanyi ag'okumutuusa kaki. Kagaati kaakola ki? Ne ate ne bajja ne batamanya obunafu bwabwe ne batamanya eno gye bazze sibino ffe tuli ku bya ddala. Twajja kujjako mu 7. Tetwajja kwagala kujja kuzanyisa nga bo babadde Katemba waabwe. Oyo Mpuuga okimanyi yaliko mu kibiina kya Beesige ekyotambuza ebikere bakiyita wokoze ebyo biki omaye yagikuba ekigo. Yali Mpuuga ye yagikuba ekigo. Bano baala kino Beesiga abalekedde ssente ali bweru. Bano bakola bya bukumi baalabye dda Kayiruula. Kayiruula baalidde dda ssente egundi y'omusajja n'efiiraawo. Kandi kankugambe Museveni abajja ssuula ebibiina bya bufuzi ayitamu abo bennyini abeeyita abakulu. Tasobola kuva eno ku bafuudu SOJA. Ayitamu abo ababaka ba Paalamenti baluzungu awola abakagabo. Bakagabo nze yajja Kagabo nali mumanyi. Kagabo yagwako ku ddalu. Kagabo ebyeddala. Kali gwe Kagabo mubuuze ambassador wa Firebase nateeta omumanyi. Kagabo yali bayika nga alina kyali wamutajjajja Mmozi. Bayika nga bo bakagabo ba bayika. N'okufuna kaadi awo. Ogamba Kagabo mubaka wa Parliament we Masaka. We Masaka. N'ofuna kaadi. Yegato kwemuke. Oyo. N'ofuna kaadi awo. Bampuuga bali bamukubye enkokola. Nga bamukubye nga tebamuwadde ab'e Masaka. Najja wano kuba Bobby yali kyaliwe. Era leo bane babituulamu awo yajja wala ajja yalakulaba Banubi yali biki. Ngawo omanyi nga ate ye muntu ze yannuma ennyo. Wa muntu yannuma yali kyali waffe tuluddeyo nga bwe njo kusemba mayanja. Kali kyali ye yamuleeta bamijajja muze yawulira n'ensonyi. Sijja kulimba. Omanyi omuntu nga mbadde nkuleetedde kyali wange. Muli osobola okumpaamu akatiibwa. Ogamba ono kyali wa ambasada mwana. Waba muleese ate tuludde naye. Katunyige nade nga kyali wange gwendeese ate yatandise okukunama. Agatona mu ggulu nange muli amaanyi gakolaki. Ganzigwamu. Kagabo namulaba ng'avuga bipiki. Kagabo gobulako obufaananyi bwe yali nanga atannaba kujja. Abasinga bebaza na Bobby abantu abasinga. Abantu abasinga Mpuuga ogamba otya tino olina okusomesa ababaka ba Nuupu ebyobufuzi nga bwe bibeera. Wakasomesa bameka. Kubanga lyomaze go wakasomesa bameka obanga oli teacher genda osomese mu masomero. Genda osomese mu masomero.
gwe wakasomesa bameka abantu gwe nga bakulemye ekibiina kya munno kyoyagala okusomesezaamu yagambye ekibiina kya famire sooka weebuuze ne wabeera Mpuuga nga yalina amaanyi ago g'ayina nga wolaba Bobi amaanyi g'ayina Mpuuga asooka sembeza baani ye kambuuze bameka bali mu Nuupu Buganda ba Robert Kyagulanyi Nyanzi yekka yaliyo yekka ba Edi yawe senga ekibiina kyali kya gundi kya famire singa bonna baliyo Edi yawe bali tebajjamuwa kaadi yene yakira lwaki bagiwa kira yanga ale nga yeesimbawo Edi yawe yasookako ne Bobi Wine okwesimbawo yeesimbako ne Muhammad Nsereko wano mu Kampala nga Bobi n'ebyobufuzi tabikola ki nga tabiriimu neyeesimbako n'eri ekkira kati gwe sooka weebuuze obanga byali bya famire lwaki Chairman Nyanzi yekka yaliko ale Bobi Wine teri amutegeerera nga Bobi Wine ye muntu eyeesalirawo ng'omuntu ye nga ye yeesalirawo ng'omuntu z'okuva leero nkuga ali ye musajja akwagala kyobola bagayi bangi nnyo abatomera ye waba ne Bobi abamanyi ensi yonna agikoze eki Bobi Ssenyonyi oyo omulaba bamuwadde ekifo ekyo Ssenyonyi takiwukanga nga woolaba Zaake kati Zaake atasobola kulya mu Bobi lukwe oyo Zaake gw'olaba Zaake ye muntu beba abasajja abasobola okubeera n'agamba Bobi Wine ki Bobi Wine abo bazaake kale nga kana akasajja kaserukenya ekeema kindi ako Honorable Serukenya akasajja kaddala beba abasajja batasobola kulyamu kale nga woolaba Joel Ssenyonyi asobola okulya mu Bobi Wine olukwe yamujje wala sajja ava ku mawule nga bamanyi aweddemu sajja akuzimbye ne bana basajja abaludde mu byobufuzi abo abakadde abo bafuuka kirala anti nabo bagamba nti kati nga mwe bafuutu soja mukozesa olulimi olubi okutyobola abantu abakulu teri temuwa kitiibwa waba agamba olulimi olubi yagambye bateekako mu data bwabita ne bavuma abantu obudata obw'ebitaano bwali bwe bumutuusizza waakolaki waali n'ebyo ebitiibwa byalina abaana bateekangako mu data waabwe gwe wali omulabyeko Mpuuga mu ovulo wali omulabyeko oba ayambadde enkofiira abaana abo be bagenda ewantu ne basikiriza abantu ne bagamba ye abaana bazze wona ekitundu ne kikola ki ne kikyuka lwedi beba abaana omwana basobola n'omukugoba mu nju naye gwe ng'omubaka bakuwulira olidde obukadde 5 omwana nga banoonya emitwalo 10 asasula akazigo waakolaki wasula omwana oyo ojja mumalamu amaanyi okyegera kati sooka weebuuze singa Bobi Wine yagamba kulya nguzi Bobi Wine bamugula mmeka kali nga gwe Mayanja tayimu eyo Mayanja tayimu eno nga gwe baba bagula mmeka kati omuntu ayinawo oze mu byobufuzi ng'oyinawo weeyita mukulu ow'ekitiibwa ng'ono obw'ekitiibwa bwo kati omwana ali eri wansi atalina kyakulya gwe ow'ekitiibwa we baggulidde bwe batyo naye ate omwana akyanoonya 10 ye bajja mugula mmeka towuliddeeko naye sente gamba tanaba kuzifuna ali kati sente yazifunye dda naawe va ku ebyo ebyobufuzi oli yagambye Anita yasoma naye yaliko omusomesa we biki okitegeera yalidde gwe obanga ogamba tewalidde omusajja agambye ekifo kiveemu mugambe muzeeyi gwe wannonda sijja kukujeemera tukkirize tayimu eno Bobi Wine yayina buli kimu ensi gwetunuulidde buli omu ekifo ekyo ekya Nuupu ngamba ekyo ekifo kye bajjako gundi oyo Mpuuga okiwa Ssenyonyi ekyasobola osuula ebibiina ekyo ekifo ekyasobola FDC owola wini Kizono yali owe Kaseese n'owulira entalo bagenda okumaliriza nga bakozemu ebibiina ebyo nga bakoze ekibiina muntu agenze n'ekye FDC esigaddeyo wa ekintu ekyo olina kikwata bulungi buli muntu waabeeramu ebyo ebitiibwa n'olaba nga olina obugombe bugenda bufuwa si olina abakuumi okola ki wenna olaba nga embeera yenna okyuse gwe ababaka bonna nga basinza ggwe we bakuggyako tosigala nga bulijjo kiwola abantu abamu baba beetwala mu kintu ekyo ekyaloopo nakyo kiriko nabyo ebitiibwa yabadde obutaswala kingi nga abanga alwanira obufu yabadde agamba muzeeyi kansooka enzira ebbali ali yayagadde kuzoleya tina abantu abamu beetaaga somesa busomesa era nze olumu nakuba ku leediyo ku CBS okwo twali ku leediyo ne mubuuza era obuntu obwo gye buli ne mubuuza lwaki okuba baakuwa ekifo ekyo
lwaki abantu gwe basinze otunuulira lwaki ekifo ky'olimu kyekisi kya lwaki abantu batunuulidde ggwe ng'omuli w'enguzi n'agamba ati era abo bwe batyo balina okwogera kankugambe buli muntu ebagamba omuntu waawo musezi anti alina ensonga gye yagambye nti mmwe babawa ssente ne mumulumba si yeyeka ne mulumba ne bannabyabufuzi abamu muganda wange teri muntu kankugambe teri muntu ne bakuwa ssente nga Bobi Wine omanyi abamulwanisizza bameka be bawadde ssente obugatte n'obukadde Bobi n'asigalawo singa abantu bali bakuvuma buvumi n'ogwa singa Bobi yagwadda naye Bobi abantu bamulabamu essuubi bamulabamu Katonda w'eggwanga lino omufuzi w'ensi eno yajjanga kale oba kiki yajjanga Katonda w'ensi eno tununula eggwanga ate betulaba nga ovoola ate ow'eggwanga lyaffe yajja otununula tubade teri muntu avuma muntu ng'obadde okola Ssenyonyi baali bamuvumyeko Zaake baali bamuvumyeko olalebo Zaake be basajja abaagadde Bobi Wine Zaake bamugoba mu kigundi mu kifo kye yalimu yagenda n'okudda ku parliament nga n'omunyolo baagukyusa wawulirako nga MPUUGA alina kyayogera ku office y'obwa commissioner wawulirako nga alina kyayogera tudeke mabegako wali Labeja ne Dijani oli wagambyeko DJ Mozero kanyama Benja Benja bali bakomyewo ku ogamba nti muzeyi tukomyewo tusaba otuwulize ku Bobi waba ku kyayi oyo ya kampuuga ikawadde mudda nga bwe yagambye agenda alime mmwanyi Bobi tadda mabega alinga mukagwa mmotoka Bobi tadda mabega waba ku kyayi waba akwagadde kyova olawanza mulimu ne bagayi benda banga azimba n'obuuza kati ono byazimba bya kisiusi gwe Bobi Wine ekyo jakeera ovaawo ate otandika okwegula ku bantu abantu abasinga abane Bobi n'atayagala na kubuuza n'abantu ng'alaba w'amaanyi ensi yonna ng'agitutte nagwe tolina kyomugambayo bayitaga kino tolina kyogambayo g'ogambayo ki naye ng'ate omuntu gw'okuuma asobola osanga n'agamba gundi nze gundi ffe bangi oli n'omusanga n'akutunula naye ate nga levo gy'oyina nga babayimiriza ku kkubo awo teri amumanyi naye nga g'osobola okubira ku kkubo mbasada firebase mbasada n'ogamba oli n'ayimiriza n'emmotoka n'agamba adde njagala nkuwe kacyayi kano n'obuuza ate ggwani agamba nze ndi faaniwo nkugoberedde nkwagala oli n'obeera kuko n'agamba obadde olagako wagwe bayita amaanyi olwobeera nga mu takisi n'olaba nga kondakita agamba ziweereze gwe gundi ziweereze wera okola nga agamba gwe gundi zireke oba wakola erinnya okyegeera golowera mu takisi gundi mpa ssente zo naye buli watunula emabega naga gundi zireke ssente embasada geva mu mmotoka ogende ebayita erinnya Bobi waba akukyaye Bobi kutali amutegeerera bagamba tino bakyemanyanze be bamutegeerera wa Bobi bamutegeerera Bobi yakulonda Bobi kyogamba MPUUGA ani yamuteekako kyamaani Nyanzi Ssenyonyi yamuteekako n'Obuse yamuteekako Bobi yasalawo era Bobi yagamba ono bw'ati yayagala kubanga ye pulezidenti kyoba pulezidenti asobola okugamba tuwoono gwe nkulutu n'ogaana gwe nkulutu osobola okugaana era ogamba mukuubwa kyekyo abantu abo mulimu abajja nga tebaagala Bobi bamwagalako ffe twali ekyaddondo kwabo bonna abaaliyo tewaaliyo n'omu abo bonna abaliyo tewaaliyo n'omu oba olaba beeyita ab'ekitiibwa abaseggoona abannambooze naye ate bo be batandika noopu baani bamuwanga Kivumbi soka weebuuze owekitiibwa senga Bobi teyagenda kyaddondo kufuna maanyi baali bajja kubeerawo abo bonna boolaba nyinza okugamba akalulu k'ekyaddondo nze kwana kalimu kuva ntandikwa nga tutambula ne Bobi ddowa ku ddowa ng'ova ennateete n'ogenda buli wamu ng'ogenda era n'obumu nagambako Bobi akalulu kano we bakakuba muze twali mu mmotoka era njijukira twali mu mmotoka omwo naye bwa muzeeyi akalulu kano we bakatukuba si gwe wekogenda oswali naye ffena gye tulina tetugenda kunywera mazzi ak'ekyaddondo ng'abantu abayimbi bamaze tumanyira bagamba mwe ebyokuyimba bibalemye muzze mu byabufuzi naye tayimu eno abaali bazala ba Bobi Wine mu byobufuzi ate boolaba nga bamuwaana ngabula naggobawo mmwe
abali naye nga bagobawo mmwe neggwe kangwamu omuntu aludde naawe ng'abadde akwagala tabanga ono yakakulaba ono yakakulaba balina kyakwagala era we biggwawo enkya yajja okudduka naye kyova abantu abamu mumanyi lwaki bagwa ne babeera bayimbi agenda n'akyusa ttiimu gye yatandika nayo n'afuna emikwano mipya. Guno omukwano omupya gw'otandise ogukulabye ng'ovuddeyo tegusobola kukwagala. Kale ky'ogamba ffe twalindako Namboozi oyo owa Kulaale Kasanga tewaliwo kakyaliike kaali kampi awo nakalabako mu DP block. Kali kakyalika Beti Namboozi nga bakabuuza Namboozi aliwa ajje Kulaale nga Namboozi alabika ko ekyaddondo. Nalabayo pozi omuntu gwe nalabako baali bamuyita Mulyannyama. Mulyannyama oyo yaliwo Bobby Menya bwe Makindi. Meya we Makindi oyo Mulyannyama. Be baali ebiseera ebyo ne Kasegirinya. Honorable Segirinya. Segirinya yaliwo n'omulala baali bamuyita Sempeebwa ow'e Kasangati. Oyo yali meya we Kasangati. Sempeebwa n'abalala baali batera okujja okwogerako Kasumba ani bamuyita ani? Franka Kasumba. Franka Kasumba nga yajjako ku bimeeza n'ayogerako okitegeera. Bebo be nalaba naye nze bana beeyita abagundi. Abeeyita abaki? Balina erinnya lye beeyita. DP block. DP block osaalabayo n'omu. Pozi gwe nalaba yaliko Mukaaku. Okujjako Mulyannyama ne Mukaaku? Mulyannyama abo be nalabako. Bano bonna abazaale weebuuze abazze ate Bobby ate abawadde nnyo obuyinja ebitiibwa nnyo nosinga ate be yali nabo ekyaddondo. Bobby kankugambe muntu muzadde ayagaliza yagamba kati wadde nga muli bakyaliwa naye ate bano kale katubawe ebitiibwa naye ate be bawadde ebitiibwa ate be bakunamye buli nkima weekoma okulinnya omuti weekoma okukunama kati empuuga yakunamye weba nkima ngiyita yawagaba. Kati kankubuza ekibuuzo okusinziira ku abantu barabona concern weeri nti ekyakoleddwa ekibiina kya NOP because Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yabadde yekka yabadde batudde nga kakiiko ne basalawo kye baasazeewo nga kye baasazeewo bakisazeewo mu bulungi n'okutuuka okuteeka ekiwandiiko ku mutimbagano ng'olaba bakikutte bulungi. Kati ekisooka nga nze ku magezi gange nga we mmanyi Kyagulanyi n'abantu abamwetoolodde yavudde buvi mu buliri n'awandiika ekiwandiiko ekyo baasoose kutuula ne bakiyitamu ne balaba kibalya oba kibasuula oba nti kijja kukola kitya. Ekisooka Bobi Wine naye Bobi Wine wakola ebyekisiru bannayuganda bamukyawa. Esooka NUP yajja nga maanyi g'abantu kati bwe bawulira amaanyi g'abantu ate nga mulimu omukulu wo yennyini ate ye vice walidde obukadde 5 ate obukadde 5 obutali bukadde 5 osooka n'obala 10 n'okiteeka wali n'ekira n'obala 10 n'okola ki nga mulimu eri food soja n'omwana ayiwawo omubiri nga neewo kabeera kakati takakwatangako. Ekintu ekyo Bobi Wine ekisooka muntu waba naye yennyini Bobi Wine abantu basobola omugamba bye twakulondera nga tetubiraba katukyuse. Bobi Wine alina okwegendereza senga Bobi Wine ekintu ekyo kibadde ku mutimbagano ne kibagamba babawadde obukadde 5 babukutte bali bajja tunuliranga Bobi Wine bali bajja ne Bobi Wine yakola ki yalya kale omusajja aba mutuufu okwesooka n'agamba kye twakutuma si kye tuliko okitegedde kyabadde kituufu ekiwandiiko omugamba sooka omulemu nga gwe omuntu omukulu taata we yakulekera emmwanyi n'oyongerako yiika 15 zewaga. Bannayuganda ninawo obubaka obutalinda nga buntumiddwa musajja wa Katonda Omulanzi Jafari asangibwa Nakisunga ng'oyitidde mukono wa Antony. Abalondoolwa ebizibu ebyenjawulo ebibatunuza mpulunkanyi ng'owetulwala musa abangi ng'amajini, emizimu, abaagala n'abayuugayuuga, omuntu walemedde mu kkomera n'ebirala. Bw'otuuka ewuwo ojja kukuba ssemukiti ng'embwa eyogereza. Musajja wa Katonda agenda kukwatako bukwasa akoomera essaala olwo akajagira kalamule ate nga n'akasiimo kaleeta omaze kulabako. Omulanzi Jafari alimu n'amaanyi ag'ekisalaziba nga bw'oyota ku kyoto kye kino ovaawo emikisa egyesiba gitadde n'ebizibu okukalirawo. Omulanzi Jafari mwangu okufuna ku nooti 7 nooti 38888 oba nooti 783988813. Okulima emmwanyi wabadde osooka n'ogamba muzeeyi kuba kankugamba obukulu
buva wa Katonda tebava buvyeri musobola okubeera nga mulina abaana 10 naye omwana omuto n'abasikira kyekyo bwe kibeera obukulu kati mwe yadde agamba pulezidenti wange omulungi pulezidenti w'abantu Kyagulanyi onjagadde buli kifo ki kyatamuwadde sawo kifo ki kyatamuwadde ekisengayo okubeera ekyekiti abaddemu ebyamaanyi opposition byonna kimuwadde waliwo ekisinga ekyo nga bulimu neyeegomba bwegombi muwaako oba kafo ki oba kubeera mu ofiisi ya MPUUGA gye yabaddemu oli ng'agabale we bampeeyo ofiisi mba neeyagadde kati kiki ekiyasazeyo Bobby kyekyo ate Bobby tomuleetako muliro oyo asale puleesa Bobby tebamuleetako kasigiri Bobby kakyogambe gwe ebyobufuzi ebisinga akaliro k'okuyimba mwe mulisinga zoleya mwe musinga okubeera n'olaba omusajja abaddewo ku basajja ku bayimbi babaddewo n'aba nga etayimu eno mu ggwanga yafuga tomuleetako kasigiri tomuleetako kaliro Bobby tomuleetako tova eri nanjagayo tova eri na bukootirwo tova eri na walagiwo tova eri tino gwe wasoma oluzungu gwe ukubya amasuuti Bobby tebamubamirako muganda wange mbeera ki yali ebaddewo mu Firebase gyogamba nti eno olutalo lwali lw'amaanyi wakati wa Bebe Cool, Chameleone ne Bobi Wine nalabako entalo zaali 2 ezo ezaali entalo kati waliwo olutalo webatandikira twali awo olabe katwe ekiseera nga naffe tuzimba buzimbi Firebase bafaani Bobby yali ayimba mu kifo ki awo mu kasaawe kaali awo katwe woneka ono basambira omupiira wansi mu kikaawo yali promotion nga Chameleone yaliko akubye mama Mia akubye nekolera maali ayina bakyaga Chameleone nga wamenyaga oba muna Kenya oba muna Uganda nga bamubuza nobungubusabuusa mama nga ayina zinemolokeze nga ayina Dorotia nga ayina omukazi omuzungu Dorotia nga ayina zinemolokeze ebikula ziti Bobby musajja watu ayina akayimba kagoma ng'avuga motoka kika ki ebiseera ani Bobby kaali kamotoka nga kaliwo olaba kati kaali ka black kaaliko ne mu video ya Mukibi akawaako ne Mukibi akamotoka ako kaaliko Firebase akatinya akakati naye Mukibi naye alwanye entalo banna alwanye entalo oba yafuna ku sente oba mwavu simanyi Mukibi alwanye kati akamotoka ako nga bambi ffe tuzze kubanza kangwamba okwagala omuntu oyagala ng'omuntu Chameleone n'agiisa waati abantu bonna balina okugobererani wansi mu kikaawo ku kisaawo wenyini wakati Bobby ayimba kati sooka weebuza ebiseera ebyo gwe Bobby Wine Chameleone ayisizaawo emmotoka ate omutwe gwebikudde zino zaali z'ebikula akamotoka ako yagakolera mu Dorotia kugambye we yali akutte omwana oyo oba ye Dorotia akamotoka ako nga feesi erabika Bobby olutalo we lwatandikira olutalo we lwakola ki lwatandikira Bobby n'agamba nave twandika Firebase awo fenno nga tuwagira buwagizi nga tetusembera nga Bobby ennyimba zaakuba zikola ki ali Bobby yajja nga muntu abavubuka okyegeera ne tujja awo ng'alina batulumaani ba Black Boy ba Mr. Parrot nga bano ba Buchaman ebiseera ebyo Buchaman yali ajjabuzi Buchaman yalina akayimba ke nga Buchaman ebiseera yali tayimba na kuyimba yalina akayimba ke tibana Kampala yagala mubuuke nga mudda mu Buchaman yanga kwekera muleetaako tibana Kampala nga akubanga Buju Batoni nga waba kuwadde freestyle wano mu Uganda teri akuba freestyle nga Buchaman watabu nnyo va kubana abeewaana nga kakuba bwali nga bangala bakagulu we Buchaman teyali mulema polio yamutuusa bw'atyo toba bamuzaala bwe batyo Buchaman teyali mulema polio yavanga mukono eyo kati gundi ajja emmotoka agiyisawo Chameleone mu kisaawe abantu bonna balina kulobera kwani ku Chameleone ffe ebiseera baleka nkugambe era oyagalanga nnyo omuntu akwagadde mu mbeera embi ne mu bugagga nga ne mu bizibu bonna abeerawo ffe netutandika Firebase netutandika okugula ebirirawo nga buli we tuba tugenda ku muliro ku stage mugana n'omuliro nga kyokulwanyisa kyammwe tukufuwa n'omanya Firebase ekoze eki Firebase wala Firebase we yakuba oluyimba ti Firebase eze ab'endugu mugiwalane okiba olumanyi omwalimu Mr. Parrot oyo jjajja Nana
Disney Disney Sizamani Disney si oba Disney mulala Disney yafana okufa yaliko ne wa Bebe Cool Disney Master Parody yajja nana hayo nga ye gundi baluyita luyimba lwa ngalo luyimba lwa gwango la Firebase naye kali nga ffe boy ngujja n'okwata ebiriro n'okuba bendera kati olutalo n'olulala olwali nakivuwo kaka Bebe Cool avuluga Bobi Wine nga wamuze no wamumanyiira wayogera ebingi ye nga tamukakasa nga Bobi wali twali twatuuse dda back stage ye tuyala edda ebivulu byedda byanyuma nga sibe by'ennaku zino nakivuba eyo ng'ejjuza bagamba Firebase agenda kuyimba we butika Kamiliyoni agenda kuyimba we nga bayimbi basatu oba tobayina mu bivulu kati byakyuka tekikola kati byakyuka Bebe Cool ng'azala Bobi ng'alumemba kugambye ofanga tonyiza Bobi Wine nkugambye olifa wonyiza Bobi Wine n'omuzimu gwo guba munyivu Bobi akyawa bubi ate waba yakwagadde ayagala n'ebitayagalika ate waba yakukyaye wabanga oba mukazi ki waba yakwagadde akwagala asobola okuvimbisa osobola okuba yiiti nga Bobi akwagadde Bebe Cool yalaba Bobi Wine ng'alumye Bobi Wine wakuba eŋŋumi Bebe Cool ngakka bakuba Bobi Cool eŋŋumi bakuba Bebe Cool enakivubo madala baka stage enakivubo bakuba Bebe Cool eŋŋumi nadduka kudda ku stage wagitunyumiza omulundi ogwayita ne badije benyini byali azala wali natandika beegulako kuba bwoti kola bwoti bamukubalenga be balina omutaasa era okumaliriza waliwo kakyere bakayita okero kakulira ku kali ka security ebiseera ebyo ke kabeera mu bivulu bakayita okero katini okero ng'agenda nkuba oluyi nakuba okero baatingi we twajja n'omukwano okero yabeeranga ne radio call naye ng'oyinza ogamba alina pistol nga radio call kyekyokulwanisa ng'oli we bamulaba ne radio call babamanyi ng'akwata wano kumbi talina pistol kale nze namupima yankuba oluyi ne ngano guy storage oyankuba oluyi n'akwata wano kumbe nabuuka dda tawabeerawo ki pistol waliwo radio call ali we yakuba nengenda mukuba batinge pa n'atuula ne muzaako oyi n'agira ati n'asema ne bankwata bwe bankwata n'agamba guy storage nze ku Bobi Wine boy wange otabuka Bobi Wine newe nsanga nga yali mu nsobi toŋŋamba kunze tasobya kunze mayanja nsooka kudda bane mugamba muzeeyi kiki naye nga olwowa tasobya teri atasobya naye Bobi Wine kati olulala olwa Kamiliyoni lwali lwa musiriki olwa siriki Bobi Wine oyo Kamiliyoni Bobi yakubako Kamiliyoni mu siriki awo lutandika lutya adi twalina baasi yaffe eyo baasi nga buchamani wagituula mu bwati ebaasi kati zebayita eggaali abaana eggaali kati tewaliwo ggaali nawe waliwo bugaali ng'obugaali tewaliwo ggaali Firebase yalina eggaali ng'erina abakubi b'ebikonde bajjajja mudde ng'erina baani ng'erina oyo muganda w'owuma bali bamuyita amuza muganda w'owuma waliwo n'amuza omulala yali akoleyo mu lufula eyo nga beeba bali ku Bobi Wine bakanyama kati nga ffe tuliwo nga buyanga abaagala Bobi Wine naye nga bali bakuba olw'omusiriki lwali lutya ne Kamiliyoni olwa siriki Kamiliyoni era nga womanyi baakubanga ennyimba za Kamiliyoni ng'eza Bobi tebazikuba Kamiliyoni munene kulaba kati bantu kwesuula kitiibwa Kamiliyoni yali munene Bobi Wine yakuba Kamiliyoni ne musiriki ne babagobayo ne baba nga oba yesse kyanze ba yali kyali Lubega n'abawumuza okumala ebbanga teri agendayo mu siriki naye Kamiliyoni era okumaliza nga Bobi awangudde Bobi buli kimu yawangula aba muwanguzi kati banno akaliro ke baliko ebyobufuzi tebamanyi ku Bobi Wine gwe beemoolerako bajja tegeera Bobi Wine yaani aye kati Bobi Wine ekyo kiyabadde alina okukola ekimu mpuuga kugamba muzeeyi nga woŋŋambye nzire ebbali kansooke nzire ebbali wema nakoze ensobi nsonyiwa ekintu kiba kitono nnyo teri muntu atakola nsobi nsonyiwa ebyo byonalaga okudda ffe tulina okusomesa abaana biki ekibiina kya famire ekibiina si kya famire so kibali kya famire se aba Miki Wine bonna bali omwo babbanjo basenga Namulemese nga bali omwo kojja alina ne baganda alina bakojja abo abaddipi naye oga lwaki tebali omwo mu kibiina bwera bali mu bantu babiri era ekisooka kyamanyanzi yali wa byabufuzi yali oga lwaki bamuyita Chairman Nyanzi
yatandika dde ebyobufuzi kati bino bazimba kasajja abantu bazimba obusajja okay kitegedde mayanja kati Bobi Wine gwe beemwolerako abakukyayi naye kati niraba eve bendaba naavimba nalaba ensi yonna ng'agimazeeyo n'alaba ng'ensi yonna nalaba w'amaanyi nnyo nalaba nga w'amaanyi muganda wange abantu baali b'amaanyi nga n'ensi ebatya si gwe w'amaanyi si gwe osoose okuba ow'amaanyi abantu gye bali ab'amaanyi gwe n'ozalawa buli omu gw'olaba naye nga ne by'ozala oli asobola okukuba n'akulabisa naye n'akuba bwikitibwa n'agamba kaakuleke katumuleke oyo ayitewo kamuleke ayitewo naye nga talina kyasobola kukola naye n'omuwa bwikitibwa naye ate kangwayi mu nsi muno omuntu yenna oba teweewadde kitiibwa teri ayinza kukwagala weewa ekitiibwa nange ekiko ne wabeera mwana muto oba omwaga naye aba akwagala naye buli woozoleya naye akuzoleya kati abo tebaagalangako Bobi naawe abo bampuuga nze mpuuga kye namugambye kintu kimu Bobi Wine maanyi g'abantu teri yamuleeta Bobi yajjanga ye teri eyamuwandulako eddusu wawulirako nga bamuwanduddeko eddusu oba FDC kuwanduddeko eddusu oba DP eddusu yali ewandulako ye kennyini kati oba nga oli yeewandulako eddusu kati tosobola mugamba nga yeewandulako eddusu ate gwe osobola omugjayo kiba kizibu olina kugonda bugonzi naabwe bagende bakuwanduleko eddusu ate nga tekiba kyangu Bobi se yagendako mu FDC n'agendako wonna ng'ayagala kati n'agamba tutandika omupiira Bobi waba bulungi nange mba bulungi waba bubi nange mba bubi nze mulimu abampa ekiro nga Bobi si alina kye mwetaaza yampa erinnya abantu banjagadde lwa Bobi Wine kati mba mwagaza ki si yanzaala yanjagalira mu mbeera yange nga mpunya nkyuma nfaanana bubi kati naaba nga njagala nfunyeeko emikwano egy'ewabweru nfunyeeko ab'Uganda nsobola okugenda ku mukolo endulu neerayo empombo n'endya nsobola okweyagala mayanja n'ompita mu interviews ne ngamba leero sijja kutuula leero lye bayita fame kubanga sooka weebuuza waliwo omuntu nga mulamu nga n'omufu amusinga okubeera wetutumu bawuli abana nga babyogera awo mb'omufuna omulamu ani asinga mwebali nasooka weebuuze kati mulimu abaayo kati mawu tayimweno mawu tayimwena omulamu tegumusinga obulamu alika naawe lwaki ogamba mawu baali bamwagale yali sekaggale minisita w'ebyamateeka yali sekaggale naye tayimwena ogamba wakyali omuntu asobola omuyaayaanirako naye abantu bamwagala kankugambye alina abamwagala teri awambisa maanyi naawe ebyo kugambye abasajja abaludde mu byobufuzi abo byenawe byoyogera babi obajja mu kafo babawuliranga bubi okimanya ali mwene alimu ati nga ne DP yagitwala DP yagitwala n'abalekera muyini enkumbi yagenda nayo yabalekera muyini n'enkumbi n'akolaki n'agenda nayo kati okujjako tosobola mujjako kati be bano bampuuga tiro babitiibwa bamuwa ina nabisaagala kwogerako muganda wange nze Bobi Wine gwe mmanyi mpuuga yayokyeza nze nkuluyira Bobi Wine ye muntu akwagala ate ye muntu akukyawa wabasazeewo abasazeewo waba akuvimbisizza ate ye muntu atatunulira mu ssuwaani ya boosi we we yatunuulidde mu ssuwaani yo n'awulira nga kyabadde kimulumye gwe lwaki ojja mu kibiina kya muno kyazimbye emyaka kyazimbye gwe n'oyagala otikkuliramu gwe n'oyagala ogaggawaliremu obukadde 5 ate nga omusaala ofuna kati omwana ali eri oba food SOJA nga woogambye abatafuna bo bajja kiwulira kitya ng'ate mu abakulembeze abayinawo muli bagagga mulidde mukubye empiiyi mulidde bwe mubulako nakuzza buzza bunkulumu era mukyayagala okubba okyege wobba ebintu n'obiteeka mu kamwa ebyokya n'obubi kati yasesemye naye yagamba nti sente ze si yesalawo just olukiiko lwazisalawo wadde teziri constitution naye ye si yesalawo ku kakiiko wabuuzizaako ku mukama wo gwe wammwe oba olina kyoyagala okukola sooka kubuuza taatawo taata tukole bwe tuti Mayanja ava ku bino ebyokubadongowaza nammwe nze Mayanja ondaba mukama yampa omutwe guno omutwe seetisse box neetisse elementi nze Mayanja nsobola okumanya onjagala oba tonjagala okyegeera nze Mayanja ekisooka Mayanja ondabidde ebbanga wali ondabyeko omuntu ngenda ngwirana buli wamu ondaba nze ambassador Firebase manyi we banjagala ne batanjagala tusobola okuba nga tuli ffena mu Firebase naye gwe nga tomumanyi tomumatira tuli mu kibiina kimu nga manyi gwe tomumatira ondaba bubi neze ne nkulekerayo nga mu mbeera kuba oba nga mukama wanjagala gwe mba sina kyenkwetaaza
bwe bityo we bibeera. Oyagala ng'omuntu akwagala n'atakwagala. Kale toyanza nnyo toyanzeege ambassador wa Firebase gwe mbadde naye ng'atunyumyamuko ku mboozi nga bw'owulidde byonna byannyonnyodde byebyo twetoolodde tubaddeko mu byobufuzi tubaddeko mu Firebase kubanga ambassador wa Firebase ono abadde nnyo mu Firebase omwo era n'okutuuka omuwa ekitiibwa ky'obwa ambassador kitegeeza nti sooka weebuuza Bobby ng'angamba ambassador nze nako obwa ambassador wa Firebase nkikugjeeko omanyi abaali bakyagala bakimusaba ng'akibanyye bayitirivu bangi nnyo bangi bwe bagamba twagala kati nange Bobby n'akeera n'agamba muzeeyi ambassador oba Firebase bwe naleeta mbukugjeeko kuba size nanyini kibiina kya mukama wange Firebase kya Bobby Wine president wange wangamba ssebo tokyankiikirira bulungi ogamuzeeyi oba ogambye era nzira ne neeyita eŋŋamba nze Sebbaale Grace ge mannya gange ag'ekika kanne ekyo bwa ambassador kyammwe kiikyo siwakana wangamba sooka omuleka ekifo ekyo erinnya olikozesezza bubi kati lwaki mba nnemerako nze aba yatandika ekibiina ky'omusajja nze bukeera ku makya nangamba ambassador taito gyejjeeko eya ambassador wa Firebase okiise bubi oba bakwatidde mu nguzi oba wena bye wayogedde ebyenjwanjwa era byoyogera muganda wange siremerako nga nzira mu manya gange ag'ekika nga nzirayo ag'ekika abantu abamu tebamanyi manya gange gakika bamanyi nze ambassador wa Firebase nateete nze buli kimu bamanyi ye nze ambassador naye nga mukama wange wangamba Kyagulanyi Ssentamu pulezidenti w'eggwanga lino omulonde nti kite ambassador Firebase nateete okiteera ate nnemerako kyale ngamba ngenda mu kooti awo mapisiza mukama wange mbanga nange ayagala obufuzi obukolaki okulemeraka ngambye kiveeko nga mukama wange sijja kunyoma ebbanga ly'ompaddeko kavimbo keeka erinnya liiryo kyogamba Saba bidi akola Firebase nga nze ambassador Firebase era singa siyeggwe wabaddewo ebibiina bimeka biina ba ambassador bameka ebiwani mu ggwanga bayigozi babaddewo baani bonna ebibiina nga bw'omanyi pulira ambassador wa Big Talent bonna ebibiina naye bonna nze fan base bonna kitandikira ku ggwe okale oyo ambassador wa Big Talent nze namuleeta nga kyali wange oyo ambassador wa Big Talent ng'era ne mutya ne bampa bu interview ku maleyo ne mugajja tugende yasobola kweta ambassador wa Gagamiro ne mugawo weeta otya ambassador wa Gagamiro ng'omusajja takumanyi n'afata Kenzo eyo era ne gwe ne w'omukubira era gamba oyo mutabani oyo taata wange kati buli gw'owulira ambassador ali ku taito nze nfuga nsinga ne ba ambassador ba Museveni okumanyikibwa mu ggwanga. Kale katukulekerere wano webale nnyo okuba nti obadde otulaba tukwebaza bwebaza kkiriza tukwatagana olunaku olulala nze Jeffrey Mayanja aka Mr. Wagwan Kwembozi Muyugi mbadde ne ambassador wa Firebase era ekisembayo nange bukeera ku makya eyannonda n'angamba nkikugjeeko ekitiibwa ky'abambasada sijja siremerako mugamba muzeeyi n'empuuga naye nga bamugambye ekifo kizzeeyo naye akizeeyo nange abeerenga mpuuga ekifo kizzeeyo obwakaminsona bukole ki kubanga akulonda nange ye yannonda eyakulonda ye Kyagulanyi Ssentamu nange ye yannonda ku ambassador wa Firebase Uganda yonna title yange nga Firebase nateete naye wakeera kuba kyalaga ambassador wa Firebase nateete ekitindu tukijjeeko erinnya olikozesezza bubi olidde enguzi ovoddwa abantu bakuvumye bakoze eki olidde enguzi olidde omuziro gwo siremerako sigenda mu kooti okiteera erinnya lye ndizzaayo obwa ambassador nga neeta amannya gange aggewo mu kyalo kale toyenza tweyanseege tulabagana olulala ebiseera by'omu maaso eri abayiiya bano abeekakasa ate nga balowooleza waggulu nnyo biri wano ku Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo. Essomero lino ly'abawala n'abalenzi era naabo abava waka n'ab'ekisulo wekisomeseza ne twagazisa n'okukyusa ebirowoozo by'abamusaayi muto. Abasomesa baffe bayivu bulungi balina obumanyirivu bazuula ne balera n'okutumbula talanta z'abaana ssekinnoomu. Diamonds Pre and Primary School mu Kimbejja Buddo tukwaniriza tuwa omwana wo tojja kwejjusa.